tulinamu ndoza balimba musoke banjula bombi oba nsoke balala eri kapu eri nkambwe nnyo kubanga it's one of lero boogera kenzo gundi neawo kankubuulire mwami Samu Gombya bavudde dda nnyo kino ekirunga bakikutte omukwano gwabwe guwangadde Mr. Sam Gombya and Sophie Gombya mubongere gali zange. Olwaleero tulina omukulu Shanks VVD ngenda kuba mubabuulira mu maaso kawe nga kati mubigassemu nange oluntandise. Kakati tulina Shanks VVD y'omu ku bantu abasooka okuwa Jose Chameleone platform. You cannot ignore that. Ate ennyimba ze zaakabi ndowooza nange nja kufuna akachance wano nyimbemu katono kubanga sobola kwaniriza bakulu bange nga nze sina bakulu olaba otya naye leeta amasaka okutu kati tulina omusajja yali Tanzania n'akuba oluyimba ne lukwata Uganda emyaka almost ng'emeka nti entudde zikiti baneza atukubira Skype mu ngalo omusajja oyo atuwa nnyo ku ssente kintu akiteekamu amaanyi. Kale n'abalala bangi nnyo abayimbi abali mu house abakubi b'ebivuga baffe nabana abali ku stage Madamu Amelia Nambala mumanyi Soft Charlie mumanyi abantu ate kati bano be ba driver ba foot soldier abali ku ground abakwatidde ekintu kino bagamba Kenzo Shiba mani but this is the ground bana abantu n'abalala bangi nnyo abasobodde okuba nga bakwatidde ekintu kino okutuuka gyekituuse. Beaten, the one and only. Abalala bangi nnyo house ejjudde abayimbi bangi abalala bali eri abalala bachajja pipa krami bachajja mujabala abayimbi bachajja bangi eno night yaffe kumanyigana nga ba colleague in business of music abantu abakola omulimu ogumu okubanga tukuŋŋaana ne twekwatako mu ngalo ne tumanya kyekigenda mu maaso ne tulema kwerindanga mu nnyimbe simanyi genda wa so sewa we Gomba blessings my brother like chengezaako kutegeza ndabye wano abo munene nga abasajja abo banyamba nnyo nga ntandika nga nti kusomera erubiri nga bajja ne banyiga mu kalyoki wakati nkugambye tebira kye mutakola naye byonna biri awo ekisinga obukulu is to bring back jam session. Omuyimbi wajja ku stage kati nze batira ku introducing kati nfuse MC. How beautiful that is. It's beautiful. Okubandi omuntu gwe introducing ate kati ali mu introducing. Se woine dowozi gwe okasuka mukubire ngalo musajja. Bamutakasi. Kasi mwali wa mani yose. Bino bitwagala okulaba ko tubera inspired in a way you can't even imagine. So bambi mwebala okujanga ne mutwagira every Tuesday. Kino bojja obaako nawe byolaba nga byanjawulo nga tosobola kisanga wantu yonna. Stage y'olwokubiri mu Uganda is the biggest stage kubanga erinywako abayimbi abayinza n'okwera 50 nga tewali yadde asasuddwa yadde ekikumi buli omu ng'akikola ku lulwe for free for the sake of the industry ku lw'oluganda ku lw'omukwano ng'ataddemu n'amafuta ge na buli kimu najja wano alabe ku banne ekyo kiri beautiful mukyongereko munda you know. So twebaza Mukama olw'okuba nti yatuwa amagezi ne tugamba omanyi engule zaffe katuziteeke wansi tuve mu bino ebyaki wabula tuddeyo ku ground tulabe omuyimbi yagamba kikubanga abantu baali basusa otuvuma abantu batuvuma ebivumo bingi abo bakola biki erinnya ly'omuyimbi litandise okufa ne tugamba nedda nannyini mufu yakwata obunya katuddemu twezimbire ekintu kyaffe bwe tufuna omwami Zigidi ne tumulika organizinga ne tumuwaana ne tumubulira ebirungi byatukolera ne tubaako engeri gye tusemucelebratinga Shanks VVD n'abalala ne tumugaa nti you are great. Don't you ever allow anyone to put you down. You created something big. Wakola ennyimba ezagenerating omusolo wano ezazimba eggwanga ezatwala abantu waggulu. We cannot forget about you. You are great and that is enough. Always take it. We need to hear these things. No sanga omwami nga Sam olaba oyo omwami Gombya bayimba ennyimba ezitagenda kuggwawo na leero naye nosanga ngaliko condition si yeyonga ekintu tekiwera nga bwe kyandiweze olw'ejjoogo okunyoomoolwa naye ffe bwe tufuna obudde ne tumujjukiza nti ffe abakola ekintu kye wakola tumanyi obuzibu bwakyo and we know how great you are. We need to hear that. Ne mukyala we n'abalala bonna abayimbi ab'enjawulo. So
naffe katufuna akadde kano nga kaffe kakwejjukiza nti oli mulungi nnyo wakola omulimu mulungi tukujjukira tetuli kwerabira nga tukyali balamu why not. So tukyapulaninga ebingi tunyana kuteekawo tugenda tuteekawo award ceremonies tuteekawo leero tusibye mental health day baganda baffe abalinamu okutawanyizibwa mu bwongo oba balinamu ka stress aye nabo tubanoonyeze bamusiga nsimbi oba bapartners ab'enjawulo ab'amalwaliro aba rehabs abateekamu kantu ekyo nakyo tukiteereze kubanga tubadde tukira okuba twajja wano mukama atuyambye kino ekifo kitubeeredde kirungi we thank AfriAid okuba nti nno okuva lwe twajja wano abantu bawoneddewo bakyawonerawo baca ekintu ekyo kyabugagambye oba ekitegeera. So tuli wano saagala kwogera nnyo kubanga lwokulo teruba lwakwogera jamu eba ya muziki nani stop kubanga ebaako abayimbi bangi. So we have to entertain each other. Luno olunaku abayimbi buli omu wayimbirayo munna akayimba ne tutambula omukulu ne tumuwuliriza ajja obuzi ne tumuwuliriza naffe abaliko abakyali abavubuka abali mugira ne mutuwuliriza ate n'abagenda okujja naffe tulipressinga ne mubawuliriza. This is a very beautiful night every Tuesday. It's always power. Thank you so much for coming. Vanessa Wantekenge Kanakatisa introduce one of the biggest, the greatest, the one of all time. Abana banzi babo na yesi machira kasete nemba wanjo atinizo Urira chokola banga nabitande nakiza nesara umfune wetira ngeze nenya motoro